weka tonda wa Amen. Tell me about God.
bonna nga bagenda mu mpuku okunoonya katonda ku lwa Dawudi. Olwaleero waliwo abanoonyesa katonda ku lw'obulamu bwo. Leka njogere bakabaka abali wano, leka njogere abambejja abali wano, katonda ye wiikendi gyakuwadde engule eteekwa okubeerako mu linnya lya Yesu. Thank you, dear.
He told me, truly you have. Now,